Uganda Parliamentary Forum on Social Protection nga bali wamu ne Minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo, Minisita wa guno Naguli Alhaji Abdul Nadoli bawobyeko olw'ekigera mu disitulikiti y'e Kibuga okulaba engeri gy'okulabirira abakadde bw'ekolamu. Bano basuze ku kitebe kya disitulikiti y'e Kibuga mwe basinkanidde abakulembeze ba disitulikiti babalamululira enkola eno bw'etuuse. Wano Minisita avunaanyizibwa ku guno Naguli Alhaji Abdul Nadoli wasinzidde n'asaba omukulembeze w'eggwanga okugoba buli mukungu yenna anookulayo nga yenyigidde mu bukenuzi kubanga bakoze kinene nnyo okuzza eggwanga emabega. Obuuza Minisita wa Finance nabawa obukadde 350 zuzaalakawo ne baleeta eddagala ku Health Center for somewhere ogenda okeerinja nti nagenza okutuukayo nga ne para totaliyo nga banga kigenda mu kiriniki eri ey'omuntu obuntu ebeera etya n'empeka ezo zitugulafu abajja ku ddwaliro ne tazimalayo gwe waneewo ne ziggwawo. Awo nowera pulezidenti omulanga nti anyenyeemu nannyini kisibo bw'atakwata mu kisibo embuzi zifaddaganga. Bano oluvannyuma bagenze wategekeddwa omukolo nga basinkanidde abakadde ab'enjawulo abavudde mu disitulikiti eno nga banokulwayo okuganyulwa mu nteekateeka eno, kyokka bano bategeezezza Minisita ng'ensimu zino ziri entono ennyo ate nga ziriwayo nnyo nga kino Minisita w'ekikula ky'abantu abagambe nti kikyamu era bagenda kukikolako. Ongeddeko ku kasente kano emitwalo 2.5 sente entono banditwongeddeko wakiri nigiweranga emitwalo 4. Tunye naye batutawaanya tulifuna nga si mu budde kati batuwa butono nizira nisigalayo banange batukola bubi. Museveni atwaze kuyamba bamuzeeyi naamwe abavubuka naye lwaki bazisigaza ne bazituwa obasente katumala zigula mu kkubo. Ekisooka sente zetufuna nga ministry oluusi zifunirawo zijja mpolampola kati mukujja mpola ziruwisa puroguramu yaffe okubanza nange tubatuusako sente zammwe. Bamemba ba Parliament juzi bwe twakuumulanga tubananga sente ziruddewo nnyo wakati bakaba bamaze emyezi 5 tebafuna sente ne bayisa budget eyandibadde mbalayo akasente kamwe konna naye minisitule ya Finance ebadde teratuweereza. Akulira akakiiko akalondoola enkola ya siigi mu Parliament Jacob Opolot Richards asinziddewo n'asaba gavumenti eyongeze ku mutima gwe yassaawo okulabirira abakadde enti kubanga buli lukya beeyongera. Ekizibu nze kyemanyi nti gavumenti tenaajumbira bulungi okuteeka mu puroguramu eno sente zimala. Kati buli kiseera Parliament erina kusikagana ne gavumenti okulaba nti bajeti bagyongerako esente gisasulwe mu bazeeyi baffe mu bakadde. So kyekizibu ekisinga okutawaanya. Bosiano Mukibi, BBS Gambuze.